Haleluya, tubalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale olwaleero gye mukoze bannange. Tutuguse ne crusade yaffe gye twatuuma omukisa ogusembayo. Last chance. Omukisa ogusembayo gwe tuliko, tuli ku mukisa ogusembayo eri abalokole. Era ng'olunaku lwa jjo waliwo ekyabagiddwako nga twogera ku mateeka n'ekisa. Twogera ku mateeka, twatandikidde ku mateeka. Ti amateeka olwaliro gakwata kifo ki mu kkanisa. Musumba alina bye yayogeddeko ebyaweereddeko ddala. N'akulaga nti amateeka mangi nnyo. Bible y'Oluganda tebirina bulungi naye ey'Oluzungu. Yeyina engeri gye byawulamu, ate statutes, ate commandments, ate laws, n'ebirala. Judgments byonna. Kankati, n'abaga, n'agamba agenda kuwa ensonga eziwererako ddala. Lwaki ekkanisa olwaleero terina kubeera ng'ekuuma amateeka kubanga etambulira mu mateeka? Nti amateeka oyo yenna aba agakuuma mpozzi nga zzeeyo mu 7th day. Ne tulaba nti amateeka gaavaawo era nga tuli mulembe gwa kisa. Yayogeddeko gy'ensonga ssatu lwaki teteekeddwa kuuma mateeka. N'olunaku luno olwaleero era tugguse ku crusade yaffe nga twogera ku mateeka. Amateeka galina kifo ki mu kkanisa olwaleero? Twagenze tuuka eri mu kitabo kya Timoseewo ekisooka essula yabadde esooka okutandikirawo ku lunyiriri olw'okuna n'okukkirira nga tulaba nti amateeka malungi weegali naye eri baani? Eri aboonoonyi. Kati gw'obanga okimanyi toli musiyazi, bw'obanga okimanyi toli muwambi w'abantu, bw'obanga okimanyi toli muwoonoonyi ow'ekika ebika eby'ekkumi n'ebitaano abantu 15 baayogeddeko, tolina kukwata mateeka. Bw'obanga okimanyi nti wakkiriza Kristo, tolina kukwata mateeka. So n'olunaku olwaleero tugguse tugenda kwogera ddala abantu baadde bakomentinga nga bagamba tuufu ekintu kino kibadde kintabula kuba mbadde mpulira bangi abakisomesa nga basomesa amateeka basimba amateeka. Twalabye amateeka nti n'ekkumi nga gogerwako emirundi esatu naye nago twagalabye nti gaavaawo mu kitabo ky'ebikolwa ekya Corinthians ekyokubiri nga tulaba nti nago gaavaawo. Twasomye ennyiriri ezaawezeeko. Saagala kutwala budde bulala. Ngenda kuyita evangelist Mukuye Gerard olwaleero. Katonda gwayeeko amafuta mu COVID muno. Tulina n'okukkiriza nti oba COVID yajja lwakino kubanga kituzibudde amaaso mangi. Kambere nga mwaniriza olwaleero oyo eyafukibwako amafuta, tubere nga tugenda mu maaso ku kigambo ekikwatagana n'amateeka tulabe gakyalina kifo ky'olwaleero mu bulamu bw'abalokole. Ssebo musumba nkwaniriza. Halleluya! Amen. Bible eyogera ku bitaliimu byeyita obutaliimu. Mu layini y'ebitaliimu, ebitaliimu kantu, ebitaliimu nsa, eyogera nga bina n'amateeka n'egassaamu. Bebulaniya 3:9. Bebulaniya 3:9 agamba bw'ati, bajjajjammwe, tuli mu Bebulaniya esula ya 3 olunyiriri lwa 9. Tito 3:9 agamba bw'ati, naye empaka ez'obusirusiru n'ebitabo ebirimu endyo n'okuzaalibwa n'ennyombo n'okuwakanira amateeka obyewalanga kubanga tebiriko kye bigasa so tebiriimu. Buli boogedde kubiraga empaka z'obusiru, kuwakanira amateeka era ne bagateeka mu bimu ku bitaliimu ebitagasa. Kyova olaba naffe tubyogeddeko mu last chance tubimale. Gwe bw'onoolaba abifiirako ng'awakana nnyo ezo mpaka za busirusiru, tukuwa bwino yekka. Tituwakana naye tukulaga bulazi nga last chance okukubira layini tebikolangako lumu. Babiyise empaka ez'obusirusiru. Timoseewo ekisooka 1:5. Timoseewo ekisooka 1:5 agamba bw'ati, naye enkomerero y'ekiragiro kwe kwagala okuva mu mutima omulongoofu n'omwoyo omulungi n'okukkiriza
okutaina bukuusa nyongereyo olomukaga ebyo abamba biwungukamu ebyo abamba biwungukamu ne bachamira mbigambe bitalimu ne bachamira mu bigambe bitalimu kati bagenda kubulira bitalimu nga bagala okubanga abayigiriza bamateeka bagala kubanga abayigiriza bamateeka olwo bachamye mu Bible yeresa bitalimu Musa Tito agambye bya busiru Paulo agambye bita temuli nga bagala okubanga abayigiriza bamateeka nga tebategeera byebogera newankubadde byebakakasa Bakolosayi 2:16 mpaka 17 Bakolosayi 2 feka tusule bwino mwe babaze mbyobuntu tukyewa amateeka g'okunaaba kikola nedda naye nedda wano twogera ku bya Bible si trafikiros si hygiene kilos si naturalos si naturalos si komonilo si love equity love equity si criminal law si volo si malais soma ma tulimba Kolosayi 2:16 kale omuntu yenna tabanenyanga mu byokulya oba mu byokunywa oba olw'embaga oba olw'omwezi oguboneka oba olwa sabbiiti sikirize kyebyo ebigenda okujja naye omubiri gwe gwa Kristo otyo the substance was Christ ekinyusi yali Kristo ebyo byali mutwazi tewerabira olunyiri lwe twasomye jjo ebibala nga babitugambye bw'obala ebibala mu Bagalatiya 5:23 mbu teweetaaga mateeka ekitabo ky'Abagalatiya essula ya 5 olunyiri lwa 23 agamba obuwombeefu okwegendereza kubiringa ebyo tewali mateeka tegaliwo tewali kubikulira kwe kuba kubuze naye Bayibuli ejjudde ennyiriri ezo zonna ate soma kulwe 5:18 oli Bagalatiya okay Bagalatiya 5 ogenda kunsomera 5 olw'omunaana agamba bw'ati agamba 5:8 agamba nti okuwemba okwo tekwava eryoyo abayita ekizimbulukusa 14 agamba nti kubanga amateeka gonna gatuukirira mu kigambo kimu mu kino teyagalanga muntu munno nga bwe weyagala wekka naye bwe mulumagana bwe mulyaŋŋana mwegenderezenga muleme okwemalawo mwekka na mwekka gonna gatuukirira mu tteeka ku kibala n'eki kimu kyakwagala love basaba ne bannyabo olwaleero tutandika bwe tuti ensozi mu Bayibuli eziri significant ziri mu bbiri Bakolosayi nakoze ekyokubiri nedda Bakolosayi tetulinayo second Colossians namira Bakolosayi tekuli second Bakolosayi essuula ya 2 olunyiri lwa 16:17 mpaka 17 okay tusimbudde bwe tuti obadde oga nti ensozi musumba tulina mu bbiri mu Bayibuli ku nsongere y'amateeka We are going to talk about two significant mountains. And so the Bible singa mwa makulu mu Bible. And they are established in Hebrews chapter 12. Era ziri mu kitabo kya Bebulani esula 12. Verse 18-24. Utandikira ku 18. Tusomere. Paka kwa biri munyaga mba bwati. Kubanga temuze ku lusozi olukwatibwako era olwaka n'omuliro. Basebe ensozi zizino biri. Waliwo lusozi olukwatibwako era olwaka n'omuliro. Dwe lusozi Sinai. Naye waliwo olusozi olulala lwe tuzzeeko lusozi ki agamba n'eri ekizikiza ekikutte zigizigi n'ekibuyaga waliwo olusozi olwali lwako omuliro nga luliko n'ekizikiza ekikutte kibuyaga n'embuyaga n'okuvuga kw'ekkondeere n'eddoboozi ly'ebigambo nga luliko okuvuga kw'ekkondeere n'eddoboozi ly'ebigambo abaaluya ne beegayirira obutayogerwako kigambo lwakubiri abaawulira eddoboozi eryo ne batayagala kuwulira ddoboozi kwongerwako kuwulira lwakubiri nti kubanga tebakiyinza ekyalagirwa nti newankubadde n'ekisolo bwe kikoma ku lusozi
chiri kubibuwa mainja. Wali wolu sozi, ngaluo, buwe solo ye njini kwe tunulabu tunuseye kubibuwa mainja lebajita. Nebiala wikabiali vya antisa. Soma. Nebiala wikabiali vya antisa, kwebichi. Musa noku gama na gama antintide nyo, era. Mkakanye. Musa ya tuka no gamba. Musa, olusozi lebogela kwe ya luliko. Olusozi lebogela kwe ya jaka mateka. Mbuna ye, olunakurumu ya sangalu wa fukusi. Omanyebi yaliwo, bagenda, mbuna baba agara katunda yogele konabu. Bwe yali aja, ni wabawo kuuma, ni wabawo enzikiza, ni wabawo kankana, ni wabawo chibuyaga, ni wabawo omuliro ogwaya kakoro, olusozi leruyuguma, olusozi lebogela kwe olusozi Sinai. Olusozi runo, bwebalu ogera ko, mbu Musa kworo yatia, na gamba, I am exceedingly afraid. Ntintide nyo. Nga atite, Musa ya kola gana le katonda. Kati Paulo yaliaba gamba, runo olusozi sikwe muze, temuze kululi olwenti isa, yaliya gamba bani. Bebulania, nga agamba ba Yisirayiri etia, nolwa lere etia katonda. Muyisira ili wabaga anti mukama ngambie gaba kufira. Bama nyita yogera mujogera ya buli jo. Bama nyabu gatu kabu guatusi. Era baba gamba God speaks but not to people. Nikatonda yogera nyita yogera ili bantu. To these normal people. Bantu wa buli jo. Duachi, bama nyikatondo walu sozi Sinai. Na ye wali walu sozi olulala. Yeruno mwabili mubili. Habili mubili agambi ati. Na emuze kulisozi Sayuni. Paulo alimu kubamatiza. Banange temutia. Temuela likirira. Temuze kute. Dunole muze kuluemba itilako. Siba itila kulisozi Sinai. Siluemba itilako. Luali kentise nene. Luali kukanga kanga. Luali Ngeneso lewe tunulayo. Mbunga baji kubama inja agamba. Sibi emba isi deko. Paulo abagamba emba isi kululala. Kati abagamba olusozi olulala. Sayuni. Ne mukibuga kya Katonda omulamu Yerusalemu eky'omuggulu ne obukumi bwa bamalayika. Mbayise ku lusozi Sayuni. Ne mukibuga kya Katonda ekikulu Yerusalemu ne ebyobukumi obwa bamalayika thousands and thousands of angels. Na munsi y'omwoyo bali ku luno olusozi. Abawandikibwa. Omulamuzi wa mukuru tuli ku lusozi lulala neri emyoyo gy'abatuukirizibwa botyo munya neri Yesu omubaka w'endagaano empya neri omusaayi ogw'okumansira ogwogera ebirungi okusinga ogwabiri. Very good. Neri Yesu empya n'omusaayi ogw'okumansira biri ku lusozi lulala. Yesu ali ku lusozi lulala, omusaayi gwe guli ku lusozi lulala, abatukuvu be tulio lusozi lebogera kuruje Sinai. Ebikola anga ko teri yo chigamba mateka ne chisa. Techiri yo existed together. Amateka ne chisa tebira anko bibili. Kole anga ko wa mu tera kulimba kwa mtu yena takulimba anga. Kubanga anga bota iza gata sozezu. No gambu zitese. Techiba anga go. Bilala nebyali ku lusozi runo olwa bilala kati obuzibu bwe buno obanga oyinza okungamba bwe basomesa amateeka nfiirwa ki twakugambye eggulo byofiirwa ekimu ku byo buli we bakusomesa amateeka obeerako ekibikka twabisomye mu Bakolinso ekisooka essuula ey'okusatu gambi kuddiramu byofiirwa. Nga tona tula musomo lyonna lisomesa mateeka. Era omuntu yenna bw'atandika okusomesa amateeka. Bw'obanga mugezi yimuka w'otambula ofeewo. Lwaki Bakolinso ekisooka kyakubiri ssatu. Bakolinso ekyokubiri ssatu. Tutandikire ku lwa. Ne bw'otandikira ku lw'omukaaga. Katandikire ku lw'omukaaga. Agamba nti era eyatuyinsanga abaweereza b'endagaano empya. Si baweereza bannukuta wabula ab'omwoyo. Kubanga ennukuteta niyo mwoyo guleeta obulamu. Naye ng'oba okuweereza okw'okufa okwali mu nnukuta
okwasalibwa ku mayinja kwajjira mu kitiibwa abaana ba Isirayiri n'okuyinza ne batayinza kwekaliriza maaso ga Musa olw'ekitiibwa ky'amaaso ge ekyali kigenda okuggwaawo okuweereza okw'omwoyo tekulisinga ku baana kitiibwa kubanga oba okuweereza okw'omusango kye kitiibwa okuweereza okw'obutuukirivu kweyongera nnyo okusukkirira ekitiibwa soma kubanga ekyaweebwa ekitiibwa tekyakiweebwa mu kigambo kino olw'ekitiibwa ekisinga ekyo kubanga oba ng'ekyaggwaawo kyalina ekitiibwa eky'olubereberye kisinga nnyo okuba n'ekitiibwa kale nga bwe tulina essuubi ery'enkanaawo twogere n'obuvumu bungi so singa Musa eyeebikkanga ku maaso ge abaana ba Isirayiri balemenga okwekaliriza enkomerero y'ekyo ekyali kiggwaawo naye amagezi gaabwe gaakakanyazibwa kubanga n'okutuusa leero ekyokubikako kiri kikyaliwo mu kusomebwa kw'endagaano ey'edda nti ekyokubikako kiri weekiri nga tekinnaggibwawo ekyo kivaawo mu Kristo soma naye n'okutuusa leero ebya Musa bwe bisomebwa ekyokubikibwako kiri kiri ku mutima gyabwe mbu buli we bisomebwa ebya Musa wabaawo ekiveiro ekibikka omutima kati ofiirwaki we bakusomesa ebintu ebyo buli w'otuula mu ssomo ly'amateeka wabaawo okuveera wabaawo okutundubaali wabaawo okuntu okukubikka omutima olaba bulabi ng'olina ettima olaba bulabi nga totereera olaba bulabi nga towona mize olaba bulabi ng'olina effuto ku mutima lwaki buli w'osoma ebyo ebintu ebya Musa wabaawo okubikka ne kukusanikira omutima kyekirala agamba naye 16 naye bwe gukyukira mukama waffe ekyokubikkako kiggibwawo naye bwe tukyukira mukama waffe bwe tukyukira olusozi olulala jjukira ensozi tuzibaawulidde ziri ensozi bbiri ensozi ziri bbiri olusozi Sinaayi n'olusozi Sayuni Yesu tali ku Sinaayi tulusomye olwo era bwe tusoma mu Bagalatiya 3:21 Bagalatiya 3:21 mpaka ku 25 ensozi tezigatta baleme kugamba nti bikolera wamu Bagalatiya 3:21 agamba bw'ati kale amateeka 25 esebo agamba nti kale amateeka tegatabagana n'ebyasuubizibwa Katonda tegatabagana n'ebyasuubizibwa Katonda kitalo kubanga singa amateeka gaaweebwa nga ge gayinza okuleeta obulamu ddala obutuukirivu bwandibadde mu mateeka naye byandiikibwa byabisiba byonna mu bufuge bw'ekibi abakkiriza balyoke baweebwa ekyasuubizibwa ekiva mu kukkiriza Yesu Kristo kati tugende mpola ngozeemu agamba nti kale amateeka tegaatabagana n'ebyasuubizibwa Katonda otyo n'agamba kitalo kubanga singa amateeka gaaweebwa nga ge gayinza okuleeta obulamu ddala obutuukirivu bwandibadde mu mateeka naye kitegeeza tebuliimu tebuli mateeka asomesa amateeka aba 7 tegambanga nti matukukirivu ebintu byabwe temuli butuukirivu tebuli mateeka nze abapentekooti saagala kumanya oba wali agasomesa bonna buli agasomesa ne waba ali mu bapentekooti mu 7 obutuukirivu tebuli mu mateeka ye bayibo yiiyo somakkirira 22 naye byawandiikibwa tuli Bagalatiya 3:22 aga naye byawandiikibwa byabisiba byonna ku bufuge bw'ekibi ebyawandiikibwa bayibuli yeegambye si bukuye ebyawandiikibwa byakwata amateeka ne gabisiba wamu n'obufuge bw'ekibi abakkiriza baleke baweebwe ekyasuubizibwa ekiva mu kukkiriza Yesu Kristo tusooke tuweebwe ekyasuubizibwa ekiva mu Yesu Kristo naye okukkiriza nga tekunnaba kujja twakuumibwanga mu bufuge bw'amateeka bannage kyaki bino byensoma biri mu bayibo bayibo nammwe muzirina nga tonnabakkubira musumba zenaye mbeewuunya abooluganda
tomukubira na mukubira bwabate yasobola kusomera bino byonna ebingi bwe biti nga sironzeronze bironde ronde oba buuza wakyo oyo muve nako ebintu bya sironze bulonzi ronzi nga biri wamu gw'ogamba otya nti ate tomanya banga nkugambye biibino wamu twakuumirwanga mu bufuke bw'amateeka okukkiriza nga tekunnajja naye bwe kumaze okujja kitegeeza tabana mukkiriza tebalina aweya nti kwajja akyali mateeka abatamanyi abatamanyi nakumanya nti okukkiriza kwajja soma naye okukkiriza nga tekunnaba kujja otyo twakumirwanga mufuge bw'amateeka nga tusibibwa olw'okukkiriza okugenda okubikkulwa otyo bwe kiti amateeka yali mutwazi waffe eri kristo amateeka yali mutwazi tulyoke tuweebwa obutuukirivu olw'okukkiriza gaali gabaleetereza nga gabatwaliriza batuuke we bagabira obutuukirivu agamba naye okukkiriza bwe kumaze okujja naye okukkiriza bwe kumaze okujja tetukyali mu bufuzi bwa mutwazi ate obufuzi bw'omutwazi tubuvaamu obufuzi bw'omutwazi tubuvaamu okukkiriza kuzze buli awakana mu kino buli agamba nti okubanga waliwo bwedda abayingira mu bokisi nga bambuuza kaakati tulekereyo okunaaba ndowooza amati amateeka gavaawo mbwa nti tutambulire ku saidi emu tubuli omu avugire ku saidi gy'asanze anti amateeka gavaawo excuse me tobeera chip kutuuka ku leva eyo bye twogerako bya waggulu nnyo nnyo tetuli ku bya trafiki tetuli ku abantu baba bategeera tuli ku bayibuli amateeka tegaliiwo kutufuga ffe ng'ekkanisa siga kanisa kyokka olunaku lwa jjo mujja kunoonya odiyo ya jjo oba vidiyo twabagamba amateeka g'abantu 15 agaliwo gonna ag'ekkumi nga mwe muli abassi b'abantu abatta bakitaabwe abakwasi b'abakazi abasiyazi gwe kaakati omuntu yenna bw'akusomesanga amateeka mubuuze osiyaga busiyazi oba otta oli mubbi w'abantu oba oli mutemu otyo pajalazi okulayirira obwereere it is a court language kyasimatuse gwe engeri gy'oli kanso kijjukite pajalako okubeera nti sirina musango okimanyi sirina musango naye ne bakupangisa ojjo ow'obujulizi ng'ogamba nti saamu olayiremusango olayire kati bayibuli y'oluganda yegamba abalayirira obwereere oyinza obutakitegeera bulungi otyo kaakati gano amateeka ge tuliko malala nnyo ga bayibuli nabagaye we are talking about commandments 10 commandments mu bayibuli kirimu emirundi esatu check your bibles kati omuntu akolera study eyenkanaawo omulemerako otya musumba yongera olunyweze nakiri kubanga basimba gana amateeka amalala anti babuli wosoma nga waliwo gwe nasomera nga aseka ago bali ku bikolwa by'amateeka byawandiikibwa ku mayinja nedda bakolinso yadde bakolinso kyakubiri bakolinso ekyokubiri okuva ku lw'omukaaga yagambye amateeka agaawoolebwa ku mayinja agaweebwa musa buli we bagasome kibikawo nga kibikawo so ladies and gentlemen amateeka okomye ku lwakumeka mazeyo 25 25 tebikolerangako wamu kaakati abantu batera okugamba musumba matayo 5:17 ne 18 agamba tayajja kudibya matayo 5:17 mbu talidibya n'erimu ku mateeka tagenda kudibyako n'akatundu twesomewo twetegereze bayibo god thank you webale mukama matayo 5 17 mpaka 18 agamba temulowooza nti najja okudibya amateeka oba ebyabannabbi sajja gadibya wadde ebyabannabbi wabula okutuukiriza najja gatuukiriza kubanga mbagamba nti eggulu n'ensi okutuusa we biriggwaawo kubanga mbagamba nti eggulu n'ensi okutuuka we biriggwaawo ennukuta emu newankubadde akatonyeza akamu ak'okumateeka tekaliggwaawo ennukuta
kakabeka tonyeze tekagenda kugwa kutusa byonna bilimala okutuukirira okutusa byonna bilimala okutuukirira endale gamba mpaka okutuukirira kwebiro bwe kulituuka twabeko ko ku NIV ndo soma ko kweyo tuli mu Matthew 5:17 soma Matthew 5:17-18 Agamba, don't think that I've come to abolish the law or the prophets. Mm-hmm. I've not come to abolish them, but to fulfill them. Ocho. For truly, I tell you that until heaven and earth disappear, not the smallest letter, not the least stroke of a pen, will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Ako kenja kala. That is good. Until everything is fulfilled. Until everything is accomplished, kakati wetu soma mbagalatia, nyanya, njagala wolu kongu. Kutuki ilakwe bilo bagalatia nyanya. Eh. Na bagalatia nyanya agamba buwati. Ntina ye okutuki ilakwe bilo bwe kwatuka. Na ye okutuki ilakwe bilo bwe kwatuka. Bagalatia tuwa msomye nyo soko mleke. Mleke. Bagalatia nyanya okutuki ilakwe bilo bwe kwatuka. One yatumwa okole ebyo eyatumwa okubere kumero ya mateka soma Balumi 10 olwokuna Balumi 10 olwokuna agamba bwati agamba nti kubanga Kristo ye nkomero ya mateka olwokwesa obutuukirivu buli akkiriza Kristo ye nkomero ya mateka abakkiriza basobola okufuna obutuukirivu soga amateka gabatakkiriza amateka gabatakkiriza Ndaka omuntu ayogera amateeka, ndaka agasomesa, ndaka agawuliriza nga bagasomesa, gaba takkiriza, oba oyawuddwa mu kisa kya Katonda, oba oyawuddwa mu kukkiriza, oba tokyali mu kukkiriza, tebikolangako lumu, tebikolerangako wamu. Kyova olaba, ne mu Yokaana twamusomye olunaku lwa Jjeemu 15:16. Mpaka 17. Twasomye Yokaana 15:16. Tebikolera wamu. They cannot coexist. 16 agamba bwati. Agamba nti kubanga kukujula kwe fefe nakwe twaweebwa n'ekisa mu kifo ky'ekisa. Kubanga amateeka gaweebwa ku bwa Musa. Amateeka gaweebwa ku bwa Musa. Ekisa n'amazima byabaawo ku bwa Yesu Kristo. Ekisa n'amazima byabaawo ku bwa Yesu Kristo. Kakati tebanyiza gatta. Musa kwe boganti ogatte Musa. Ogatte amateeka ga Musa. Ne Kristo. Nga bw'ononyereza ne ku Yesu kye yayogera abansooka baali babbi. Era abanyazi. Era abanyazi. Ekyo kirowoozeeko kiteeke mu bulaketi. Kubanga kyakunnyonnyola nnyo. Kyakunnyonnyola nnyo. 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 Ensozi. Tweyongeddeko ku nsozi. Waliwo ensozi z'enjagala. Ensozi zino ziri mu Bagalatia. Bagalatia. Ensozi ziri za tumaze zifeko. Katukenda ku bakazi babiri. Yali Bagalatia nya. Bagalatia nya. Abiri mwemu. Mpaka kwa satu mwemu. Bagalatia nya abiri mwemu. Ensozi biri tuzimaze. Sayuni. Nesinai. Nesinai. Tesigase. Netugenda ku bannabbi babiri. Yesu. Ne Musa. Tebagase. Ono yetise mateka. Avana kukulisozi. Ono yetise. Ekisa na mazima. Chitegeza mateka temwali mazima. Tegali mu. Kati tugenda kuba kazi babiri. Tulabwa baba na agata. Yibagalati ya nyabili mwe. Agamba mumbuli le mwe. Abagala okufugi wa mateka. Gulila sinze bakamba. Temuli ya mateka. Agabye mumbuli le mwe. Mumbuli ya mwabagala kufuki kwa mateka. Atenze njoke sana chisa. Ne yala wikarina mkambu nyo mumbuli ya mwe. Abagala kufuki kwa mateka. Nga gabi kakanute nerisu. Kati nsentulula na maso magonfu. Nse njoke sana chisa. Ne ye Paulo mkambu ya gamba mumbuli ya mwe. Abagala kufuki kwa mateka. Abagala kufuki kwa mateka. Chitekeza wali wabagala. Wali wabagatia. Beya yukina na wana gana ye mwe. Bagalatia mwaba siru siru wani ya baloka.
Yoba galati ya sato lusoka. Sato lusoka ni ya baruga. Soma. Abidi mubili. Hey. Banga chandi kiwanti Ibrahimu yalina abana abana babili. Atani sotunyo nyola. Echa wani kibachiri. Ibrahimu yalina abana babili. Omu wa mzana omu wa dembe. Omu wa mzana omu wa dembe. Bandange mulize. Ensozi bili. Banda pibabili. Tulesa mateka. Tulesa kati. Katuli kubana wano babili. Abana babo babili. Omu wa mzana omu lala. Wa dembe. Wa dembe. Na yeo omuzana yazalibwa lwa mubiri. Omuzana yazalibwa lwa mubiri. Niyo weddembe lwa kusubira. Weddembe lwa kusubira. Pawo na neyongereyo. Linda ko. Abana baba no bali babiri. Omuzana yani. Omuzana Ismaili. Ye Ismaili. Weddembe yani. Isaka. Isaka. Kati tulabye. Tuongelewa baula bibiri. Tulimbagati ya meka baula bibiri. Tulimbagati ya nya. Tulitandikide kwa bili mwemu. Tulitandikide kwa bili mwemu. Tusome mpola. Tuige. Mubu kakamu. Mukutegera. Abapa iriza. Tuyamala galekana. Kati ulira na we. Ulira ulira ulira. Saja gwoli kubula mbo nabu nabu wate kusoma na kutegira. Soma wama. Ebe bia lukiru. Nagambe ebe bia lukiru. Kubanga wakaza abo. Hey. Ndagano bili. Mama nyapo. Aie kamula limubwa. Agambi ya wakaza abo. Zendagano bili. Zendagano bili. Nendagano tulese bili. Tuafute kusosi bili. Netuja kubana biba bili. Netuja. Nemisa ino jiri ebili ejifuka. Okufuka munda gane kate kwa Abeli. Okufuka mumpia. Kwa Yesu Kristo. Echo tuwa chimazeri. Netuja kulusozo kutali malaika nomu. Gwatoru nyoka. Chofola mamule ingila misimu chejiba londola. Jiba kubida jiba turukunya. Netugenda kululalanga luliko obukumi bwa malaika. Netulaba okuli ba first born bonna. Kulusozi Sayuni. Eyo netuvayo, netula baba nabi babili, ngaluna uliko Kristo, dulikuliko Musa. Musa ikwe teba gubala te yaiwa. Okwa beli nekukavari inga wo. Basemo neba nyabo, neba tubuli la kurusozi ruli, kuliko Musa ikwa Yesu kuogele bigambo birungi. Atenu nogwa abeli kuogele bia kolima, kuogele bia bintu. Kururuma. Kururuma, bagena tufumita. Nsolegeno kutuisoka etute. Kumange vibyo na. Biri kulusozi runo. Fede tuli kulusozi oruo. Orinyo kano omuka. Tetuli kunapyoyo. Tuli kuori. Bwetuze kubana. Tetuli kubana bai. Tetuli muyisi mayiri. Tuli kuyisak. Bwetuze kubakazi. Tetuli kumuzana. Tetuli kumukosi. Tuli kuwadembe. Soma. Emu eva kulusozi Sinai. Na ya gambia zino. Banange lugero. Tye. Rula gaida gano bili. Katitu yingi denda gano bili. Ngemu eva kulusozi Sinai. Emu eva kulusozi Sinai. Yezala uruobudu. Yeye zali uruobudu. Yeye ya agali. Yeye ya agali. Elaba veyo mona. Baba ba ina kwa itaba duba duba Allah. Baba muyisi mayiri. Baba muyisi mayiri. Soma. Agari olwe lusozi Sinai. Olwe lusozi Sinai. Olulimbu walabu. Olulimbu walabu. Eche kanakana ne Yerusalemi. Echa kankano. Luacha gambia teche kanakana ne Yerusalemi. Echa kankano. Agambia equivalenti. Eche kanakana ne Yerusalemi ya kankano. Yee. Lwachi byekana bombi kati batambulira mubiri Yerusalemu ya Ghana omukiso gwajiwebwa nataba nabbi mukama na mugamba mu Mateyo 2:3 Yerusalemu Yerusalemu ataba nabbi tye toli manya kuchali tewa manya kuchali lako na ye
Tuwari wechi joku tuka mpaka lulio ugea. Ntia wele duwa mkiso ya jambu linyali ya mkwa. Kati, chechile etawanu. Ogamba Yerusalemi. Mbuchenka nakana ne maka. Elansa asilaba Uganda. Bagenda mye Israeli. Nebasombo ulo mutako muunji. Bajaba menye nyonyi. Nebasombo ula gantu. Nebayoro mutu fufu. Mbuchibuga mbu chitukufu. Yerusalemi today is not a holy city. Yenkanankana ne maka. Okusinzira ku byandikibwa. Many worshippers of Israel are going to attack me. Naga Israel njagala. Naye nayiko kwefuga. Obutanoonyereza wempita mugagga. Dulia danga wempulira omugagga ku kyalo. Nga noonyereza nnyo bwe muyita. Nagumiikiriza ne manya. Oyo mugagga. Wachika gundi nti wachika gundi. Nenguma. Abe n'obugagga we. Naye kanisa efuba. Enoonya engeri gy'efuna identification. Ne Israel. Kwetu mebika. Mumatire. Tituli kanisa ya mawanga. Mumatire. Katonda yatuwa omukisa. Elantu lairo tusinga nyaba Israel. Nyo. Tebajulanga mwoyo tumulina. Tebaina Kristo tumulina. Bajelega Yesu mu Yerusalem. Nama nyelega kugwamu. Ogenda agayo vino. Ebyo simusoma mu Bible. Naliyo. Nagangi. Netubabuza nebibuzo. Nebasekere lafe. Netubagamba temwawulira ko muntu yakolanga byamagero. Nebagamba abafuusa abo baalinga bangi. Era nakati webali. Nga bamuyita mufuusa. Era tebakkiriza na mundagaano mpya. Naye olw'okuba ekkanisa y'amawanga yagala nnyo kangakanga bannaabwe. Buli weegenda nejja n'obufuta. Bwe bakamudde magundi ge mu bigundi bya gundi. Mbukano kafude Israeli. So what? Gwali yochi. Abiri mukaga gamba na Yerusalemi echo mugulu. Cheche dembe ye nyafe. Yerusalemi katye chikola makulu. Checho mugulu. We have to shift our eyes. Netuga tunuza ku Yerusalemi echo mugulu. Ye nyafe. Cheche dembe. Fede tugenda Kanani. Mwemwe yimbe nyimba za mwemwe mumanyi. Tunaenda Kanani. Tumeenda. Our focus is Jerusalem of heaven. The heavenly city. Kani mwemugende. Mwemugende Kanani alimu Israeli. Who cares? Nse kankulabule soma. Abiri musambu kumanga chandi kibandi sanyuka umugumba tazara. Otyo. Maguko kogera waguru atalumwa. Ehe. Kubanga abana boyo. Yaleke wawo banji okusinga abana boyo alinomu sajja. Soma. Na yefe aboluganda. Tulibana bakusubiza baisa. Na yefe aboluganda we are children of promise. Tulibana bakusubiza. Otyo. Nga Isaka bwe yali. Nenga mubiro biri. Yazali bwa oluo mubiri. Na yenga mubiro biri. Katika nomuka kwate. Nkwogedde ndi soba nti fe abooluganda tuli bakusuubiza nga Isaaka bwe yali naye akaddeko kasoma kanso ako kasome nga nzibirizza baleme nagamba nti nze nakwogedde agamba naye nga mu biro biri eyazaalibwa olw'omubiri nga bwe yayigganya eyazaalibwa olw'omwoyo bwe kityo ne kankana. Bwe chityo ne kakano. Amina. Batamani ba Isimaili batu yigo luyiga. Omuntu asomesa amateeka. Bwakuli yango asomesa bine chidako kuyiganya. Kuyiganya. Mubutufu gale eto obulabe. Gabulabe nyo. Gakulie tinga obulabe. Musumba tulabe ngerije tubadde tu ekanise wala namba na bantu wetu itabe chise chisukulumu. Kale basukulumu ya muko. Neche bogira mazima. Niyo engeri jetu bade tuba wala na mu. Abeki satu jambaku atakoboka. Na ya mazima gali inti. Abama teka. Bawala na abeki sa. Mumpala necha sinzo kube mbye nyo. Nyo. Eranga mbili wayo gila kuchisanga baga mbo yaga kulia bisiaga. Ngolaba mpala na. Nse kubuli la. Ebyo bakwate gwe. Mbadde ndawuni odinga enjiri ya finero
ye fenero e Grace Lubega fanero Grace Lubega Apostle Grace Lubega no wulira muno gani banange kichicho ogendo scrutinizing anga temuli tenjinje tenabu abama teka nga batambula bakamba wulululu nze sigiri wa kisando sina Maria siri mu group eri ekisukuru mu siri wa expert By the extreme all hyper grace. Extreme grace. Nzadi mu noma grace. Ekisa kya mukama waffe kyennyini. Eh, naye olaba nange. Akakatono kebuulira ku kisa kya mukama waffe. Entalo nyingi. Entalo nyingi. Naye nga bwe kanisa yafuna maanyi kisa kirina okudda mu kibuga. Bwe buli wawulira lagito mbabuulira. Juzi nayita Ivan yankubira simu. Omwakanyi. Ivan tube abera programs alit muwakanyi wa wenjili ah simuwakanyi hey. Mpulizi wanjili si debater hadi muluganda pero chivula kuwakanda tu debate muluganda famwe hey. Fe muluganda olafe tuchita konta mukontanyi mukontanyi hey. Okay kakati Ivan abulira byabashaija Ivan mukwano kwange abulira Mubulizi wa kisanyo. Yomu kubakulembeza abakulu ababulira enjiri y'ekiseyo. Yabita juzi ne yafuge motoka. Nze newunya. Fenero. Ye fenero. Fanero. Fanero Lubega. Twamu yita. Grace Lubega. Grace Lubega. Mm. Newunya Grace. Grace yafuge motoka yinajja. Ne tumubuuza ebintu ebyo ebyekisa yajja ne tumuza enjiri ye Grace n'agamba yiina enjiri yonna ngirese sijeditinze bwe muwulira mu ekigambo kyonna nga ngaye muli ebisiyaka mukole bwe mutinga mwe mubibuulira kati ali ku mukutu twandibaddira tubiwulidde naye bano ab'amateeka be bagenda be babiroogera Ebe babi kuriye nga lukupaka leto bulabe. Nga bulabe nyo. Abama teka bafucho. Bayisi mayiri. Baluana ganane yisaka. Owejisa. Okamala. Duachi buja. Balaba baliba tuwala mantumanji nyo. Bebabi ya yogele la. Tetuli na konga baliba yogete. Tubi uli ya bebabi yogete. Mbuotula webali. Nga baga amba mbubo. Mbubo. Mbutebene nya. Mbubo, simanyi mbu, bali ebisiyaka. Mbubo, waliwa mzee ya liyao na masuba. Musomesa nyonyonyonya, yokele dobo zingeli ya mkuye. Yaga mbubo wandike bibuzo munimi. Omusajjo mukulu hata swala na kuswala. Nga bali ya kanisa yonayona, ababasajja basoma. Waishi, ilati sobrobele chua izo kubanga nangi mbali na mensoma nabu. Nao, bali na kabachisa. My friends. Mbu, gundi we makerele ya ngamba yobili na kulikoti. Njana muno nyamutekeko. Mse yoyo nga atubulira murukungana. Mbuba wandika, ebibuso kumateka. Olwala stia, nja kafufu nila. Oja kafufu na okatekeko. Nga ayogela mbu abayizi, abekisa. Ba wandika exams. Munimi. Munimi. Mbubazi wandika munimi. Bali ne bategera ne ba. University. Ezimanya. Makere University yo na yembo yelwewe manye nimi. Negolola. Mujewe futwa. Duachi. Aba yisi mayiri. Bayi ganya. Kawe bayi ganya yisaka. Nolwa ilowe chiri. Musumabalumi ono. Nyaku minatanu kamusome. Musome. Kubanga amateka gale tobu sungu. Amateka chekakola. Gale tobu sungu. Elawe na vienjo gade. Ojakulia. Balumi nya 15. Ocha kuri ya gwabuli wala ya mateka gali tobusungu balumi nya 15. Chega kola chiri chimu gali tobusungu. Olina anyika nga tewali na chomu koze. Omuli na njiri kwa tulila gawa yo gede kuye. Echimu mwenye mwenye mateka. Ya, yeah, legalism. Legalism. Mateka gali tobusungu. Chofula babantu baba apula inga kwa busungu, baba apula inga kwa busungu. Nabuza Ivan dalate mwene nya. Ivan nanyinyonyola na mubu zabuli chebogere nga kitufu ebimu tebaba tegera tebaba tegera butegezi nyinyonyola yabwe however waliwe ebimu
nga bayita baserera mukko byesikiriziganya naho era tujja bikebera nabyo tulabe ekisa Bible kyeyogera n'ekisa kisukulu naye bano balaba babatwala speed nga bagamba Bible yeryemu musei namuulira musei omunga agamba kulukungana Bible yeryemu yonna era kankole editing ku butaba buno nagamba editing Paulo si akola editing ku Yesu. Paulo alidita wakola editing. Na Bible boja udemu. Ere vitabu vya Yesu. Muna mwini mwe kitabu yunga Yesu ya chuandika. Kari naamu. Na uli lisani ngamba chichichino. Tuliku chichichino. Nari ya kwetu tena ye. Akiriza kwa mwenzi kiriza. Na magamba kwa atye. Ulapecho gamba. Kwenye nga tuli sika nyatu tukapa na chichichino na ye. Mwino mukisa nti abantu tebagala kusoma Bible na yebuli babana somaga Bible okwekukunga tekuli kwa mkanisa buli babana somaga Bible gwaja kubanga okwekukunga abebere yabajja jebali ne mulembe kuno jebali wali abantu abasoma Bible wali wabe tugenda okusoma fetufe betugenda okusomesa mbyogera ku speed nyaguirise. Yesi maili agendo kunzita. Nga jebili. Bita ambula. Nga bisi gade kumeiro mbikume. Atetu bitate mwana abakesi. Ono loya. Banji baloya kumukutu mulikonga. Tulikonga munana ndoza kati. Nga munana baloya. Nyina badisa yipo zikati. Aba kutebi ntubino. Nga basumye Bible basuma. Baba gendo kuwa uluwa. Lazima. Bwetuna fanga baba dao. Bwetuna fanga baba dao. Baba gana. Revival is knocking on the door. Echiba detine meseza revival mu Uganda. Wrong gospel. Njiriye ncha. Wrong gospel. Oh. Tue yongere yo mkulu. Otuse. Okansomoro asa tunasa tumoro mtu maleyo. Soma. Agamba na ye vya wandikiwa biogera bitia. Biogera bitia. Kwa omuzana no mwana we. Goba omuzana no mwana we. Kubango mwana omuzana tali sikira wamu no mwana we. Omwana omuzana tali sikira wamu no mwana we dembe. Kale fede tucha aliba muzana. Na ye tuliba wa dembe. Fede tucha aliba muzana. Tuliba wa dembe. Ayogera kuso zibiri. Ezama teka ya badata andika. Ya tugambi ya tianga atandika. Olwa bini mwenimu? Hey. Mumbuli demwe abagala kufugibwa mateka temuli la mateka. Mumbuli demwe abagala kufugibwa mateka kwe kuleta bino. Na gambe doboze lia ulirwa. Ngaligo bomwana. Ngabaga magoba Ismaili lenyina. Mumbuli gena kudamwa kuulirwa. Ngababa gobye. Tosobo la gena mkuru. Ngogobe lila mateka ngoli party ya church. Tosobo la. Obutuki lifobono obuchewa. Kubanga kuga kuleta lo kuli anti it. Galeta busungu. We. Obusungu tebukola butukirivu. Echo choka choka ndi amateka galeta obusungu. Luo somye mu Balumi mbeka. Balumi nya olo 15. Balumi nya 15. Galeta obusungu. Ate obusungu tebukola butukirivu. Echo choka chikumala. Okubantu toli mulokole. Bwamanya kanisa zemna katandika. Naba 70 debatana. No msilamu haina chache kasubi. Waliwa no msilamu haliena na guru. Tuage no muka ansoli inganga hakubia muka ziwe. Na hatu gamba luku hia. Mazembu sumbe miaka kumineji. Mitana. Na ye mbabuli da chitufu siba hanko msumba. Ndi msilamu. Na haka katimongere muka ansoli. Wabamu muka ansoli gabo mzikiti. Netupowa. Nemumweso nyua. Netusibula. Hakubia manjina fe. Omu kubarukuli. Fetumanyi tugenze kuwa ya waya musumba. Naganze ndi musilamu. Amateka sibu lukuli. Temu malanga bisera bya mwengo uliriza amateka. Mfumo, butalimu, chisikirize, chitu chinafu. Kubanga batu gambieta, enyuku tekoletia. Enyuku teta. Bakolise chokubiri. Na yomu yogugule chobulamu. Bakolise chokubiri. Nya satu mpaka uruokuna. Nya.
tulimba kolisa ekyokubiri esula ya kuna olunyiri lwa kusatu soma naye okubikibwako oba ng'enjiri yaffe ebikibwako soma ebikibwako mwaba ababula otyo katonda w'emirembe gino beyaziba amaaso g'amagezi gaabwe abatakkiriza otyo musano gw'enjiri ey'ekitiibwa kya kristo enjiri yaffe bweba ebikibwako ebikibwako eryabo abatakkiriza omusana ogw'enjiri ey'ekitiibwa kya kristo omusana guno gwa njiri ya kitiibwa kya kristo oyo kyekifaananyi kya katonda kyekifaananyi kya katonda gulemenga okubaakira oba obikiddwako so weebikule ku mutima muganda wange weebikule ku mutima bagalatiya 5 bagalatiya 5 olw'okumeka olw'okuna olw'okuna agamba mwawuliddwa eri kristo muli akwata amateeka oyawuliddwa mwabaagala okuweebwa obutuukirivu mu mateeka ako kaddemu mukulu kaddemu agamba nti mwawuliddwa eri kristo mwabaagala okuweebwa obutuukirivu mu mateeka genda okasome ne mu y'oluzungu mugudde okuva mu kisa mugudde abaagwa bw'oba omanyi nga yabayenze eyagwa bw'oba omanyi nti yoyo ababbye eyagwa bw'oba omanyi nti yoyo abaavudde mu bulokole abaagwa baabano bagalatiya abakugambye Galatians chapter 5 verses 4 he says hey. You are trying to be justified by the law have been alienated from Christ you have fallen away from grace so we can fall away from grace by the way we can fall away from grace is to being try to be justified through the law right yes you have been alienated mwawuddwa ku kristo tebigatta bino tebigatta abalekana ekisa tebigattangako era buli agala amateeka bayibuli egambye nti mwawuliddwa ku kisa mugudde okuva mu kisa mwawuliddwa ku kristo kaddemu mu luganda eyoluganda osome eddoboozi ddene egamba bweti maja ganze kasomye musaakaafu mwawuliddwa eri kristo mwabaagala okuweebwa obutuukirivu mu mateeka mwawuliddwa mugudde okuva mu kisa mugudde n'okugwa bagudde buli ayagala okuweebwa obutuukirivu okuyita mu mateeka oyawuliddwa ku kristo toli mulokole ogudde okuva mu kisa toli mu kisa you are fallen okugwa ekyo kye bayita okugwa buli ayagala okuwulira amateeka era buli agasomesa mwagwa okuva mu kisa mwagwa okuva mu kisa ekisa tebusobola kibaamu ate n'oyagala amateeka wagwa somo lw'omusanvu omu bagalatiya 5 olw'omusanvu mwali mutambula bulungi mwasooka kutambula bulungi ani abaziyiza okugondera buli omu nagamba balokole nga iwe ya celebrance ate amangu ako ani yajja n'abalimba nti muyina okukwata amateeka ani yabaziyiza okugondera amazima musumba ogamba enjiri gye yatandikira mutuufu enjiri gye yatandikira yali evumirira ab'eddiini nti bo bakwata amateeka nga balokole bagaa tulokoka lwakisa naye kakati gye biggweredde nga naffe tulokoka lw'amateeka agamba nti mwali mutambula bulungi ani eyabaziyiza okugondera amazima ani yabaziyiza kubanga amateeka bagafunza amateeka gonna gafundira mu kigambo kwagala ne bw'otasomaayo kale somayo matayo 22 37 mpaka kulwana matayo 22 37 mpaka kulwana soma sebo agambye bw'ati agambye naye namugamba nti nno yagalanga mukama katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go gwonna soma kino kye kiragiro ekikulu eky'olubereberye n'ekyokubiri ekifaanana kye kino nti yagalanga muliranwawo nga bwe weeyagala wekka mu biragiro bino byombi amateeka gonna mwe gasinziira era be bannabbi mu biragiro bino byombi samare y'amateeka eryawo byebyali ebipande ebibiri eby'amateeka
Bible summarizing in love. Love. Echim love for God. Echim love for Christ. Nechifundi kiranga chiri. Love. Chavuta gamba. Mubaloma kuminasa tulumu nana. Baloma kuminasa tulumu nana. Yeah. Agami entino. Temubera nga na banjali yonna eri omuntu yenna. Otyo. Wabula okwagala nanga. Wabula mubere na kwagala. Kubanga ayagala muntu munne nga atukiriza amateeka. Buli ayagala muntu munne nga atukiriza amateeka. Tukume. Banange manyi kye muyitamu. Okubanga osomeseddwa ebintu ebyo emyaka emingi. Mukuye omuntu atalina chachi nene. Akwatira bino byayogera ku kasimu. Okubanga yagenda okusuuza obuntu bwo. Oba uwulira bubi nnyo, oba uwulira bubi, naye lazima ne kamera nja zifuna, nja koleza mpaka, ngenda koleza, kasita sibitunda, nja bifulumya ku makuluseti, ngenda bikola kyalo ku kyalo, ngenda bikola katawuni ku katawuni, mpaka bwe natondoka n'engwe eri, divayi. Ffe tunagisanga. Aba toba na jisanga bagati ya tano kumina nya. Bagati ya tano. Ole kumina nya. Esebu. Agamanti. Kubanga amateeka gonna gatu ukirira mchigambo chimu. Mchino nchoya galanga mtu muno. Ngabu wea gala weka. Kati ya tena nifukeri. Whoever has a heart for God. Has a heart for people. Yeah. Kati kwe kutu ukirira mulimu. Gonna gatu ukirira mchigambo echi. Chimu. Love. Kwa gala. Kwa gala muno. Bagati ya satu kumi. Bagati ya satu ulo kumi agamanti. Kubanga bonna abayima mubiko lwa vya amateeka. Bafugibwa chikolimo. Kubanga chawa andiki wanti akolimidua. Buli atabi nyiki lirabio na evi awa andiki wa mchitabo cha amateeka. Okubiko langa. Bio na. You are cast. Goga tambulida wamu. Na gamba you are cast. Kwe afugibwa aluliriza amateeka. Afugibwa amateeka gwe tolinda mulana na kukolimira akolimira dda you are cast abunishu aba mateeka bali nakagambo abunishu from the very beginning gwe tewetaka mwe mufene mu story tewetaka mukunamira yeye mbuwate yankunamide ehe tegwe tewetaka kunamira aba bamala bisero ine kolimo lyo bumango tamwira mateeka. You are cast. Sinze chokete. You are cast. Bagati ya tano ya manya satu. Ole kumi. Kumi ya yogete. Buwa malo chokela. Banaki. Banaki. Bagati ya tano. Kumi na mnana tuaji somia. Ok. Katu someru no kansu. Uliwa msumba. Tumenga tuba sibu laba nundoza. Yakobo pili kumi. Yakobo biri kumi. Yakobo biri kumi agambi ati. Agambi ati kubanga omuntu yenna bw'aba akwata amateeka gonna. Naye n'asobya mulimu ng'azzizza omusango gwa gonna. Omuntu yenna kaga nti akwata amateeka n'asobya mulimu. Gonna gaba gayise. Kati mulokolo okwata sabiiti. Bubati okwata sabiiti. Vaku mateka. Okwata sapiti. Atebo jina ngoji nyonyola. Oboli sobeza. Tebaga nyonyola. Gariago. Tegaina exceptionis. Tegaina exceptionis. Badile wali. Mbagati ya satu kumi. Ogedele kule kumi noru mutolu somi. Bagati ya satu. Kumi, ule kumi na ulumu agamanti kubanga kunaba ima mbikola vya mateka bafugiwa chikolimo. Kubanga chandi kiwanti akolimidwa buli atabi nyiki labio na evi awa ndiki wa mchitabo cha mateka okubikolanga. Otyo. Ila achimanyi duanga mateka tewali awewa butuki liveri katonda. Kubanga anti chimanyi dua tewali. Paula agama it is everybody is presumed to be knowing this. Chimanyidwa. There is presumption of knowledge here. Presumption of knowledge. Everybody is presumed to be knowing this. Chimanyidwa.
teri yawe bwabutukirivu teri ye musoma kubanga abatukirivu banaberanga balamulwa kukiriza kitegeza aba mateko bamufu oba mufu eh bamutukirivu anabuna bulamu anabanga mulamu lwakukiriza lwakukiriza yawo 11 sife tubyogere ebyo omutukufu wage anabanga mulamu lwakukiriza tusome kulwe chochoka choka tusomago Baroma 3 abiri munana Romans Barumi 3 eh abiri munana uh-huh. Agamba chetuva tubalanga omuntu ayebo butukirivu lwakukiriza awatali bikolwa bya mateeka chetuva tubala kino kitabo kirala Barumi chetuva tubala kyo muntu awebwa butukirivu awatali bikolwa bya mateeka twabagambye tebakulimba nche bikolwa bya mateeka Biblia byagendera ku mateeka tewaba kulimba ekyo twakikulaze dda mu bakolinsa ekiso ekyokubiri satu mukaga ne bagamba bali kugalika ennyini ke bayite nnyukutetta ke bayite ekikolimu agafunira ku lusozi Sinai agafunira biri ebikolwa mukama tabimanyi sina byayogera nako agagaita mateeka g'abantu Musa ge yakola ye Barumi satu lusomye Somye Barumi 3 abiri munana. Bebulaniya 10 asatu munana. Kitabo kya Bebulaniya 10 asatu munana agamba. Naye omutuukirivu wange aliba mulamu lwakukiriza. Omutuukirivu wange nabanga mulamu lwakukiriza. Era waddayo ennyuma ememe yange temusanyukira. Kasitadde ennyuma mateeka. Ememe yange temusanyukira. Omuntu yenna ngasomesa amateeka tagamba nga nti adiridde. Akugambega bugabiwa weruka obokenze jali chino sikola temuli exaggeration bwino kuwino Barumi 3 olwabiri walusomi Barumi 3 olwabiri tunaba lusoma twasomye kola 10 na Barumi 3 olwabiri agambe bwati otyo Agamba kubanga olw'ebikolwa by'amateeka alina omubiri ye natali we bwabutuukirivu maaso ge kubanga amateeka ge gamanyisa bibi olwo lubatiremu abiri Barumi 3 olwabiri agamba kubanga olw'ebikolwa by'amateeka alina omubiri yenna tali we bwabutuukirivu maaso ge olw'amateeka olw'ebikolwa by'amateeka tewali alina mubiri agenda kuwebwa butuukirivu mu maaso ga Katonda Kachibana ngeleiro, ni wobo wala notia, hechu na chuli chikule matiri mkubikuli wachi. Barumi 3, nena vili mwe mwa oma. Agama neka kana watali mateko utukivu wa Katonda, obutegeze buwa amateka neba nabi ibula visigwa. Awatali mateko utukivu wa Katonda bula visigwa. Awatali mateka, obutukivu wa Katonda bula visigwa, baganda bange, tubele spirit red. Tubeera bakulemberwa moyo wa Katonda. Bwakulemberwa amateeka obogenda kufa. Bagalati ya 5:18. Bagalati ya 5:18. Agamba bwati. Bagalati ya 5:18 agamba naye bwe mulungamizibwa omwoyo nga temufugibwa amateeka. Bwe mulungamizibwa omwoyo omutukufu temufugibwa amateeka. Bongeddeko ekinene. Buli ali ku byamateeka tolina mwoyo. Tolina mwoyo wataka weke. Bagambye bwe mulungamizibwa omwoyo omutukuvu. Nga temufugibwa mateeka. Kyokka ate bw'ogamba nti ky'ogamba mwoyo yatulungamya buli kimu. Gwe toyonoona. Nkugambye bw'aba teyannungamizza n'enkola mistake. Amateeka tegafuna lukisa. Lufuga naye agambye bwe mulungamizibwa omwoyo nga temufugibwa mateeka omwoyo yatufuga Barumi 8:14 Barumi 8:14 agamba bwati soma agamba kubanga bonna abakulembera omwoyo gwa Katonda abo bana ba Katonda aba tosobola na kuba mwana wa Katonda Bwobera mateeka tosobola na kuba mwana. Abakulembera omwoyo wa Katonda. Bebaana ba Katonda.
Olwe kuminatano. Balumi munana kuminatano. Eh. Agamba kubanga. Chukile ndagano yobudu yevamu ya mateka. Etyo. Kubanga tetuawe wanate moyo gwabudu okutia. Tetuawe kwa moyo gwabudu. Nemwae kwa moyo. Olwo kufuka abana atukabia anti abba. Tuawe kwa moyo atufula abana. Akabanga gamba abba father. Abba chitafe. Abba chitafe. So, mikwano jange, Bible ya yogera, usanduko yenda gano, esasa nyenyo, ejizenge esasa na, mkufa habili mutano, kufa mpakeri kwa satu mbukaga. Bible ya yogera kumateka ako. Na yewe atuka usanduko yenda gano. Amateka negateke kwa. Munguru. Munda. Eo, sorry, munda. Amateka. Evipande nebiteke kwa munda. Katonde hati la sandu kwa yenda kano. E boxi. O, te wali ka boxi sawo. Mkula gemu wano. Boxi hili, hili wali. Mkula gemu wano. Katonde hati la sandu kwa yenda kano. Ehe. Sandu kwa yenda kano. The Ark of the Covenant. Sandu kwa yenda kano. Yeno. Kati sandu kwa yenda kano. Naji sumulula. Kungu, naji bikula. Bwajibi kula. Kakati ajibi kute. Ebi kuleti. E, wete webi kula. Ok. Kale. Wete. Bampe ebi kula obulungi. Naye ebi kuleti, ok. Kale katukozi seno. Kakati sanduko yenda gano. Yeno. Katonda na gamba Musa. Kwata mateka. Ebi pande. Ebipande bibiri biteke bino bijja kumala biteke munda Musa natira bipande bibiri nabiteka munda ebyamateka najja nasonsekayo Musa natsenseka munda musanduko naleta nekirala necho chimpe Musa naleta ekipande ekirala na chisosekamu bwamalo chisosekamu Musa na abikawo Misa bwamalo kubikawo na nebamu nakola nabajja masesiti nabajja yo masesiti nabajja obuntu nebuyimirira bwebuti jja kukano tekeko peni masesiti kakati Sadu kwa yenda kano yalibu eti, uuzi kireno kansu. Sembe zeri kukasondo uuzi kere. Musa, sadu kwa yenda kano kuno kwe kwa wakati wanu. Bakerubi we babanga. We babanga masasiti. Entebe yechisa. Entebe yechisa wakati. Kakati entebe yechisa. Katonda angalaka. Atu, yasisinko nilongo wanu. Kumasasiti. Masa siti nga bajita emeze yoku sisinka nilamu bweba sisinka nanga katonda amateka nga gali munda buliwe ya yagala ngo kebela munda musanduko ngabikula ngo ina kuunzika masa siti ekisango ina chiunzika osobola kufuna access kumateka buli asomesa amateka ounzise ekisa. Ero luna kulumusa nukenda kono yalieva mbu nyake. Bwe yalieva mbu nyake. Yajansiri nge. Ngeribu eti. Eva mbu nyake kata waba kerubi. Yajira kuunte. Eva mbu nyake. Eva mbu nyake. Emazo baba bajireta. Aba sanja nebe monkolo jikebera munda. Neba unzika masasiti. Neba fanga lukaga mwaga. Mwatani. Kutunula yo. Bible chekamba. Obo kuto kufa mchisa. Echisobo chivunzi se. Echisa chiri kunguru wanu. Echikumi kuseno chichi. Mase siti. Omutukulifu wanga naba mula mulu hakukiriza. Sosi kusikola sadaka unayabi ya mateka. Kasembeye Mathayo 12. Mba umule. Mathayo 12. Buwa malo tu somote yo kule natandiki deko bobo ulichukiri. Mathayo 12, msemeru wa kumeka.
Matayo kumi na bili somo kuva ku lokutano. Okuva ku lokutano agamba nti abazibi amaaso agamba nti abazibi amaaso Matayo kumi na bili sorry. Ku lokutano agamba nti nanti chite musomanga ku mateeka. Nanti chite musomanga ku mateeka. Bakabona mu yekalu mu sabbiiti. Hey. Bwe basobya sabbiiti. Otyo. Sote baza musango. Otyo. Naye mbagamba nti ali wana asinga yekalu obukulu. Soma. Naye singa mumanyi amakulu ga kino. Singa mumanyi kino. Nti njagala ekisa. Singa mumanyi kino. So, naye tekiba bweredwa kukimanya. So, mweyongera kambo wala na kunjikanya. Na yesinga mumanyi kino njagala kisa sosi sadaka njagala kisa sosi sadaka timwani nenyeza abataziza musango timwani nenyeza abataziza musango yongera na yuabu eh nyongera yo timwani akawome sawo banga omwana wo muntu ye mukama wa sabbi otyo olomwenda navayo najja mukunganiro lyagwe nebolekerawo abasebenzi tabagamba tolaba ageze mukunganiro lyagwe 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 Singa mmanyi kino that I want mercy. Njagala kisa. Not sacrifice. So si sadaka. Temwani nenyeza. Ataziza musango. Kaya tumaliriza. Tumaliriza tutya. Tito. Satu. Tito satu lwabadde lwa kumi. Olwomwenda. Lwomwenda. Mpaka kule kumi na rumu. Tito satu. Tubazinge ku. Olwomwenda. Na ye mpaka ezobu siru siru nevi tabo vili muendio. Zoku zaalibwa. Otyo. Nenyombo no kuwakani la mateka. Obie walanga. We walenge mpaka ezobu siru siru. We walenge nyombo. We walenge kuwakani la gamateka. Na gamba luachi luachi. Kubanga tebili ko tebiga sasu tebi, tebili imu. Tebiga segasi ya mwerele temuli. Era for that matter. Nzembi komeza wano. Ebi amateka tubikomeza wano. Tubikomeza wano. Bikome wano. Agambye butalimu. Tebina kwe bigasa. Bimala. Tebili Musa. Njeraba bisomesa banonya byabwe. Bakati ebyo tubifuddeko. Echo chiba male. Kasasanye. Ekanisa tefukiba mate. Temugamba mbundiwe extreme grace. Who told you? Zendimuli search. Ndimu kusaba. Ndi mukweke nenya nyine kibuzo lwaki Yesu yayogera nti muli laba ebikulu muli kola ebikulu ebisinga wano lwaki tetubiraba lwaki tukabya buzimu bwokka nga fili tulaba lema batambula why revive theatres lwaki okudde obujja kulwawo bakuluddewo lwaki atabalokole mukose masomero gabalema gabazibe bamaso gabaki Rwachi ze mulimbuza. Sirwa kuba. Techiri yo. Na yemba gamba. Mikwano jange. Mwe ikirise. To let go. Learn how to let go. Echifu echirudewo. Techifu kachitufu. Ni wakuba denga chirudewo. Ni wakuba techirudewo. Okuuli enye chintwe bange tene. To chitongo zangati kitufu nga amazima gaze. Amazima bayamba mayambe. Tebaluana nako. Mukama aba wenyo mukisa. Ebintu bya mateka Bible ye nganyi. Negamba. Bia busiru. Nengamba sitamuno piwa kanira. Nage matenzi sekuba sibulo biba somesa. Ntikawe te. Binja vichari wo. Gwari wa Paulo wa yakavira. Naga mateka. Singa tegajia. Mutu. Gale tobusu. Balumi. So. Mikwano. Tuagala baga amba tutia. Ya mateka tuka komeza wano. Tubuzayo katono. Tukonkuludinga wa Pentekoti. Orugendo luno tuchabuzayo. Okujja kobuliwe tunasinka na resistance. Nemutu wakanyanga nyo. Nga tufuba okwa approvinga by the Bible. Echo kulabirako. Nja kuba wa Samare. Eya 666. Lwaki ngamba. Mbawe yensonga ngabiri munya. Nabadenzi wa mchala wange.
kubanga na yeyo mukubanyo erenyo yomukubalinze ensolo nade mukamba tulinde mu Yesu mpacho kulinde ensolo emchojo kulinde ensolo ensolo nebota jirida yetu keyo ka airport ngatayi naba jirinze ensolo abantu muri bakambwe ku ensolo feka tubasomeze tujibalekere mutobera yotabuki na ye katonda abatali feya ngabali wabalokola abafudde ngabali wabalokola abafedda ngabali wabaze bafa ngafe abana abafise wolo kubale tunafa fe atu purifying bali abantu we bali abali abatukusana ki abamufako bano obo kutukusibwa solo yino kutukusa ensole ba purifying as fire wali wo muhindi okwasomesa bulungi muntisa namuuliriza namuuliriza ne mukubamu ebituli yagambye yakera mukyaki nasanga Yesu nga yatuuse dda mbunamugamba ngokete mu service omuyindi namubusiza busiza gwe mwapereza omuyindi oyo yasomesa nsolo ye wansolo bannange nze nyine essanyu era nze tujja kunsanga nedukusa newe bavuma newe bakola batya nawe bera nessanyu bira teimalaka essanyu lyammwe kubanga wali wayakaabyaho mbwe ebintu byantiisa mbwe ekiri ku mikutu kwegamba I don't know what you deserve you are a dull woman ogamba otya nti ebiri ku mikutu ebikutu batabuse mbwe aloopa excuse me bye wayisikalo guno omukutu kuli private onyiga bunyisi left and you go simple fe twagala ne banasigala aba tugenda poche njiri newe tunalaba no follower no follower era yo ye recordinga nga yo ye recordinga nga tujiba weereza gwote osiga obukyayi mu basumba oti njogera kino atemu okay kabalekera bulesi na ye nkubuulira bino bye twogera tetulina ku muntu gaba namalala omuntu yenna okwejjayo mbu kwe tuliko don't be proud we are an institution we are dealing with an institution kwe wavayo nti bali kunze all of that is pride we are talking about something which is bigger than your pastor tuze tukwata ku institutions tukyatambula aba protestant tujja ekisa tugenda bakebera abe bajja kebera mu butonotono ekisa obutonotono n'okulaga ekisa ekituufu nga bwe kyandi n'okulaga ekisa bwe tukisoma mu bayibuli butonotono kati pentekosto twagala kusomesa ya accountability mbalirira abasinga tebakwatako njagala ba administrators okusinga na oba abanaabeera tugenda kusomesa accountability tukisomese embalirira awo tubawe essamale y'ensolo tubawe essamale y'ebiweebwayo kubanga byatabuse byabatabudde buli omu apayiriza bibye mbunagambye bivuddewo mbunagambye teri kuwaayo mbunagambye ezenjiri weeziri n'abatandise okunkolamu editing ng'ogatta bwe ŋŋambira nga nsomye nti basiru gwe n'osalako olunyiri lwa bayibuli n'ondeeta mu ddoboozi lyange nga ongasse waliwo eyangasse ebivumo byokka byeyagasse naye nze ndi musanyufu lwaki eggulu sanyufu mmwe temumanyira kumanya temusobola kulaba katonda kyakola because mwagwa naye singa mubadde mumanyi katonda ekintu kyakola mbabuulira bino sinze mbyetumye mbabuulira waliwo ekiri emabega wange mbakakasa sirinzeka bwondwana nakigenda mu maaso tuyina okugenda mu maaso with this revival obujulizi musumba nti lwakuba tetubugabana niye obujulizi binaku buyiika nali ntambula nenkola bwenti naye banaye okuva wenakola bwenti nyambiddwa nali ntambula nembagwako niye okuva wenakola bwenti
buli lunaku nze bino chiri serious abana bange bonna we bali wano batunula abato abasigadde ka batunula ni nyama batunula lwachi God is doing something new katona ile spia chako agamba nkola omulimu omupya nga ngwangu yizatenga ngusalako abatagala kumanya babule eni eli abatajja kugumanya abatajja kugumanya ni chashogera babule I'm telling you katonda college pia mbatira revival precedes judgment nga wana abeerawo okudde obujja omusango egusooka tuyi mu COVID tugenda kuva mu COVID mugenda kulaba amazima ekkanisa bwetambulira mu kuzibwa obujja okwe mazima g'ekigambo kya Katonda gano ge mazima g'ekigambo kya Katonda atetereza yamanyi atetereza tugenda kubamu ebibinja ebi abalokola abali transitional n'abalokole eddiini Wali wabuzisa agamba nti so pastor you mean all the Bible belongs to Israelites the Bible iyo nayo abaisiraeli oyo muddemu obanga obwedda nsoma ekkanisa nsoma abamawanga nga mbasoma muki abamawanga mu Bible muddemu yoka bakoliiso Echari kwa chifu cha watu wade. Echikuza chila. Ngamba asomye chilicha chalu lindosa. Asomye chilicha wani. Kwa chawaba asomye la. Ngamba echibuzo chibade kumukutu. Eye. Chalu lala. Echo chari chalu li. Bible yon na yaba yisi la hili. Neda. Bible yari mwabi ti bisatu. Yari mwabi ti. Bisatu. Bisatu. Yisi la hili ya chowani. Bagambi Adam yali mu Isiraeli. Teyali. Bagambi ati Ibrahim yali mu Isiraeli. Yali teyali. Teyali. Nuwa baga yali mu Isiraeli. Teyali. Isiraeli bakazadde Joano. Nga gundi ameze ekigwo. Yakobo. Yakobo. Bagende bamufule Israel. Aba Isiraeli baadde baba fudde wano mu lugendo. Bana ba eri family. Na ye Bible. Njabe samalizing. Njaku samalizing. Atena tero kubuli yane surprise endala. What is the difference? Obwa kabaka bobu je. Nobwa kabaka bwa katonda bwa jata. Njabe wakati ya wa? Awo. When you pray like this. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Ateri muluka kumina misana. The kingdom of God is already in you. Waka waka katonda buli mumu. It came already. Bwa jata. Ajate wali ulile echo. Ngangino kuko bakusala ya kitafari muku. Tugende wa maa. Siku gambye. Tote. Kumanga katibagina kweti kako. Esala wa naraji jem. Soko gende. Bagambye mwichibuzo chi. Echa andi kubasebo chidiwa. Ok. Kale. Vetu kwa atufundikile. Atufundikile. Mwebale nyo. Odi abuza. Odi abuza nti okola cho kuva mateka. Victor. Ekibuzo kigamba kitya sebo. Ekibuzo. Okola cho kuva mateka. Okola cho kuva mateka. Victor bera sharp. Kanso bera sharp. Ekibuzo kiche cho buza. Tewa. Batu wacha wandikibwa. Ate kwa buzo okola cho kuva mateka bi organized. No. Somi wanu. Somi wali eri nemba ya. Bagenda ku kibuzo, batu wadde kibana. Tebali batu wadde kibuzo. Chawandikiwa. Batu wadde chawandikiwa. Mathayo 13:10. Mathayo 13:10. Gwo kaka sabachi wadde gwe olusi be waboka. Mathayo 13:10. Kaso omakata kula pa 13 agamba. Mathayo 13:10. Agamba, the disciples came to him and asked him, what do you speak to the people in parables? Uh-huh. He replied, because the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Whoever has will be given more, and they will have
abundance. Whoever does not have even what they don't have will be taken away from them. Nti bano baweereddwa okumanya ebyama eby'obwakabaka bwa Katonda naye bali tebaweereddwa. Waliwo gurupu eweereddwa okubimanya ne gurupu etaweereddwa. Ekibuuzo ndowooza kibadde ekyo, okola otya okuva mu mateeka? Okola otya okuva mu mateeka? Natukunda, amateeka si kiyumba. Sikomera. Sikomera. Nti oba bagatambula n'ogamba kiki? Ndi bukuvaamu. Twabiwuliriza, gwe soma endagaano, soma Bayibuli, soma Bayibuli naye nga tolimu ebyo by'amateeka. Kubanga amateeka gali wakanso. Amateeka gakola bwe gati. Ng'oggyeeko ekkumi. Amateeka gateekawo systems. Galina systems ze gakolerako. N'amalala n'okusiiba kwennyini. Buli w'osiibanga etteeka, eryo nalyo tteeka. Amateeka tegaawukana na traditions. Bw'oba oyagala okuva mu mateeka, mweggyemu traditions. Enfumu. Be led by the Holy Spirit, that is the answer. Kugamba, ng'ogamba nti nno, nina kikolebwa bwe kiti. Nina kola bwe kiti. Olunaku olwo nina kola bwe kiti. Mu mwezi gwe kuti nsiiba. Kasita obeera ne principles ezo. Nze buli mwezi nina okusiiba ennaku nnya. Oba oli mu legalism. Buli wiiki Abayudaaya basiiba ennaku ezo. Ennaku bbiri. That is legalism. All of it. Oyagala kuva mu mateeka, kkiriza oluŋŋamizi bw'Omwoyo Omutukuvu. Bw'akuluŋŋamya okusiibasiiba. Bw'akuluŋŋamya okuwaayo ekibereberye ekyosoose okufuna ku mwezi gwo kiweeyo nga yakuluŋŋamizza. Naye bwe kijjanga etteeka, tekiriiyo. Kati wongereko neno olunyiriri olw'Abaruumi 12 olw'okubiri. Agamba so temufaananyizibwa ng'emirembe gino, naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya mulyoke mukeme bubiri Katonda by'ayagala ebirungi ebisaanira ebituufu. Katonda alina by'ayagala. Kakati mwe mukola etteeka tusiiba gwa mwenda. Buli gwa mwenda. Ne mubiteekawo ku kiseera ffe tusiiba buli gwa mwenda tuba mu kusiiba. Legalism. Legalism. Oyagala obyeggyamu. Accept to be led by the Holy Spirit. Omwoyo wabaya akulungamiza kati musumba lye mwali otugamba omuyimbi. Nti omwoyo mutukuvu yamugamba oba oyambadde akapale baakokooterako kungulu. Kalicha yaabwe bambala empale. Bambala empale. Naye omwoyo mutukuvu n'amugamba kola bw'oti. Mwoyo mutukuvu n'amugamba yabikengako. Ndikudalini shek. Kankati gwe mukyaki ng'ateekawo etteeka teri kwambala mpale. Kati agamba teeka. Waliwo omulala ye yayambala empale ng'akiwulira ku mutima gwe ne bamugamba toyambala mpale n'abagamba mundeke bannange mpulira Omwoyo Omutukuvu ng'agamba njyambale yali kwaya ne bamugamba tojja kuyimba ko ye kale naye kangondera Omwoyo Omutukuvu ne batandika okubasabira we bagenze. Omusajja Katonda alina amaanyi ga Katonda. Aga Katonda. N'abasabira amazima yali right person. Yasabira kwayo olw'okuyimba obulungi. Bwe yabasabira kwaya ne bagwa. Engoye ne zikungula. Obupale ne budda kungulu. Ono nga yayambadde bw'atyo. N'ateekako kaleegingi. N'olwekyo nze mbagamba nti muve mu by'amateeka. Legalism. Legalism. Omwoyo Omutukuvu akuluŋŋamya ekintu. Kati ekyo ekibuuzo ka nkyesomere. Sijja kweteeka ku bantu beebase. Kati ekitegeeza. Ekibereberye tekintwala mu. Ndowooza abadde agamba mu ggulu bagge yeene. Ekimu ku ebyo. Abali kuli be baali badde batusomere. Ekitegeeza ekibereberye tekintwala. Oba muggulu, oba mugeyena. Oba muggulu, wano tulabawo doti doti. Muggulu, oba mugeyena. Kyekyo. Kyekyo, okay. Kyekyo muggulu, oba mugeyena. Tekirina, it is your
Chiva mugwe. Chiva mugwe inzo gamba. Mokama kusiza kubia kolete. Mokama wampo mwurimu. Omusala gondange na kukua. Nga sina chibiribili ye. Omusala gwenso kukufuna ngena kukua. Just like that. So simuteka. Bwe chiri ambadi de chikolimo. Bwe chiri ambadi de chikolimo. Kubanga bafukibwa amateka. Bafukibwa chikolimo. Tugenda kutamu tupakole musamalizi. Musumba. Byawandikibwa ku byawandikibwa. Musumba. Is it godly? Okwambala empale. Is it godly? Okwambala empale. Is it godly to be naked? Okay. Basebo ne banyabo. Twogera ku mateeka. Bible yegamba. Mukima sewe kisoka ndoza biri. Mubere decent. Decent. Ega mbere decent. Tayaga tetwagala mateeka ligolizimu. Mubere decent. Echo na kisomesa. Mosewe kisoka biri olwekumi. Kimasewe kisoka biri olwekumi. Naye nga wekigwanira abakazi abeyita batya Katonda n'ebikolwa ebirungi. Nga wekigwanira abakazi abeyita batya Katonda n'ebikolwa ebirungi. Katandikira ku lwamwenda bwe batya abakazi beyonje nga mu byambalo ebisaana. Ako ketwagala. Bible tegambye ko ku mpale. Ebisaana. Ne sikati tezogedde ko. Egambye ebyambalo ebisaana be decent. One. Number two. N'okwatibwa ensonyi. N'okwatibwa ensonyi. Ensonyi ez'obutukufu. Twagala muwala gw'obeeremuko ku nsonyi. Nali mubi nnyo ku byokwa. Ng'omuwala gy'otya ng'oyambadde empale. Anti nage nali muli ligolizimu. Nenonole, ojye kulamu. Ojye kulamu. Mind. Ye wali we tusomye 12 olw'okubiri. Choose mind. Renew. N'otya ng'oyambadde empale. Naye olunaku lumu mmala okuweereza. Nali naweereza mu hotel. Woteri ikotorio. Ikotorio. Namara okubulira njiri mwoteri ikotorio. Nezireta kachara kari. Mukasuti kaba chara obusuti obu. Uwe mpale. Akasuti kaba mpale. Nsangali la dala mpale na esi vya nalimbo lideko. Nekaja. Neka ansamala izingine njiri neka gamba. You have touched me so much. Naja ya mitwala satu mwetano. Naji kusimu. Naji mpa. Boya malo jimpa. Nangamba zimu genyi. Nanda kwa kuchachi ya. Ngabuli. Banange ngo mkazi abuli denji. Ngo mkazi ya. Nemanyati kwa hizo kulobe na kuteka. Nochawo mtu. Nochawo mtu. Ulete anti yotu agambi walidi. Dile tobu sungu. Dile tobu sungu. Gwali, wakati kweyali alikuata ulabo wempale nga wesi tala. Nga wesi tala. Na yo wedembe. Kati wabu chaye kuchayi. Kakati tuwaba gamba. Muodio zili zetuwa soka. Zetuwa soka. Mwini mwabu Luganda. Abakola muumeme. Bari nyeba tekeye mitinga bari mikizete yo bari ingize. Netuwa gamba wali wabu Luganda. Abakola mumajene polisi. Abakola majene polisi. Nga bamba de chambali wa trafiki. Nga tukamembo tebaja genda mkulu. Chechisoboka. Oya abali golizimu. Kali ya abo Luganda. Nga uniform ya air hostess. Bible ya gamba. Muba. Yoweri 2:13. Yoweri 2:13. Yoweri 2:13 agamba bwati. Agamba era muyuze omutima gwammwe so si byambalo byammwe. Muyuze mitima. Mukyukire mukama wammwe kubanga wa kisaa era ajjudde okusaasira lwa kusungwala era kwatibwa nnyo. Muyuze mitima. So si byambalo. So si byambalo. Emitima gye giba ginakwaliyo okugala kyaki so si kutiya.
muyuze mitima. Eh, musumba, twamba tubere bwerere. Olwe mitima kale kantye mwengo ye. Omutima nga mugonvu, era tekuba mugonvu. Golaba kisana. Tupimira kagambo decency. What is decency? Ekisana. Decency comes from the word acceptable. Ekikirizibwa. Acceptable where? In the society. Ekitundu kyobeera olimu. Omusango bagenda kusala kusinzira ku nsalo z'amawanga. Kikirizibwa kusinzira mu kitundu ky'olimu. Okusinzira mu zefani yemu. Bw'ova ku lwokutaano. Agenda kusala omusango mu nsalo z'amawanga. Kati byayita ebyambalo binnaggwanga. Kati munnoowe bambala biteteeyi abasajja. Ebiteteeyi? Manya sikaati. Sikaati ezirimu obukuubo. Munnoowe bambala sikaati. Nzijja wano nga tuba tunaasitama. Kati kwe kaba ne bagenda mu geyena. Okay. Soma kansoma gosu. Agamba musumba, is it godly tukimaze okwambala empale? Ekyempale tukimaze. Musumba, ekyandikibwa ekigamba nti abatuukirivu balinywezebwa mu butuukirivu era n'aboonoonyi balinywezebwa mu kwonoona kwabwe kisangibwawa era kitegeeza ki? Ekyo kiri mu kubikkulirwa. Biri mu mmeka? Biri. Kubikkulirwa. Ayonoonayonoonere. Nga biwedde. Akakanyalire ddala nayonoona ayonoonere ddala gwekikebera agamba obikulirwa 2:11 11 agamba nti yanoona abeere nga akyanoona era omugwagwa abeere nga akyali mugwagwa era omutuukirivu abeere nga akyakola obutuukirivu era n'omutukuvu abeere nga akyali mutukuvu. Va kule kumi. Ole kumi nangamba nti toteeka kabonero kubigambo ebyobunnabbi ebyekitabo kino kubanga obudde buli kumpi. Ayonoona abeere nga akyanoona era omugwagwa abeere nga akyali mugwagwa era omutuukirivu abeere nga akyali mutuukirivu era n'omutukuvu abeere nga akyali mutukuvu. Kakati era kitegeeza ki? Era kitegeeza ki? Danieli 8:26 mpaka 27. Danieli 8 abiri mukaga pa kwa 27. Agamba nti era ebikwolesebwa ebyamakya n'amawungeera ebibuuliddwa bya mazima naye gwe ebika ku bikwolesebwa kubanga bya nnaku ziri eziri ewala. Nange Danieri ne nzikiriza ne ndwala okumala ennaku si nnyingi ne ndyoka ngolokoka ne nkola emirimu gya Kabaka neneewuunya ebyanjolesebwa naye mpaawo eyabitegeera. Danieri 12:4 agamba nti naye gwe Danieri bika ku bigambo osse akabonero ku kitabo okutuusa ekiseera eky'enkomerero bangi abaliddiŋŋana embiro n'okumanya kulyeyongera otyo. Neyongereyo. Genda maso. Nsomera n'olwekumi. Danieri meka? Nsomera Danieri 12. Kumi. Genda ku lwokutaano. Danieri 12 olwokutaano. Agamba nze Danieri ne ndyoka ntunula era abalala babiri nga bayimiridde omu. Soma olwekumi. Buuka ogende ku lwekumi. Bangi abalyerongoosa, abalyetukuza, abaliwoomezebwa naye ababi balikola ebibi so ku babi tekuliba abalitegeera naye abo abalina amagezi balitegeera. Naye ku lwokuna. Danielo 12 olwokuna agamba naye gwe Danieri bika ku bigambo osse akabonero ku kitabo okutuusa ekiseera eky'enkomerero bangi abaliddiŋŋana embiro n'okumanya kulyeyongera otyo. Kati soma olwekumi. Olwekumi agamba bangi abalyerongoosa abalyetukuza abaliwoomezebwa naye ababi balikola ebibi so ku babi tekuliba abalitegeera naye abo abalina amagezi balitegeera. Kati genda kubikkulirwa 2:2 olwekumi. Kubikkulirwa tubadde 2 olwekumi agamba n'angamba ntoteeka akabonero ku bigambo eby'obunnabbi obw'ekitabo kino wali amugambye teekako akabonero buli kumpi
teka kakabonero kubanga ebyo byankomerero kati wana mugambye toteka ko toteka kakabonero kubanga budde buli kumpi kubanga obudde bubuno buli kumpi ayono nasikalenga ayono na bireke bireke tosako tobisako kabonero tolowoza ati biche yongerayo ayono nasikalenga ayono na omugwagwa sikalenga mugwagwa kubanga buweddeyo buli omuki bagenda omukwasizaamu kyekiri Daniel yali asabira bantu be yali asabira Isirayiri juice ekyo ndi bubakolera Samale mbaweye ensonga amakumi asatu lwaki ekkanisa teyinza kusangibwawo ensolo tejja gisangawo nga ziri very clear n'olunyiriri ate tembinyiigiramu. Let us reason together. You can delegate all responsibilities, but never delegate thinking. Okulowooza tokubanga muntu yenna kulowooleza. Werowooleze. Thank you very much. Katubasabire. Nkasooka abaagwa. Taata, bw'obanga wagwa, obadde ku abyo. Jamu ebigambo bino. Gamba nze. Teke wawe erinnya lyo. Olwaleero njatula. Nti nziramu okulokoka. Wandiika n'atamanya gange mu kitabo ky'obulamu. Ndokokedde ddala. Mpa obutuukirivu bwabuwa. Obutava mu mateeka. Ntaase ekikolimo kyago. Onyingize mu butuukirivu. Obw'ekisa kyo. Obw'okutangaala kwo. Mukama ndokolera ddala. Mpa omwoyo w'omutukuvu. Lwenafuuka omwana wo. Webale Yesu. Ndokose. Kati nsabira taata bulijja lya Yesu Kristo mwana katonda omulamu nteeka baganda bange bonna abawulira nga baagala okwefaananyiriza ng'awulira ng'omuyudaaya bamanyire okugabana kubika agamba mbuye mukundi mbuye wa Leevi onaga nti ye wa Daniyeri ko omulala ndizize ye wa Benjamini naye bw'ogenda obbafunulira eri lubereberya ana mu mwenda nga okiyita wa Leevi ate ogenda okusoma ng'ono omulala yalinnya ku kiri kya nnyina n'ayagala nnyina nnyiri kya kitaawe oba ekyewaana mbu oli wa Benjamini nga Benjamini lubereberya ana mwenda egamba nti Benjamini museke ate ogenda okuwulira oba bakyewaana mbu Daniyeri mbu baddaani kika kya ddaani nga ddaani okusiiza ku Bayibuli lubereberya era ana mwemu kitaawe yabagamba ebiri babaako mbira eby'enkomerero nga mu budde bw'enkomerero Daani agenda kuba musota oguluma ye yeebagadde ku mbalaasi ebika ebyo byabwe taata kyenva nsaba tusigale ekkanisa y'abannaggwanga tulaguwa ekisa okukimanya mu Bayibuli tumanyeemu ebyaffe n'ebitali byaffe tumanyeemu ebitali kubanga mu Bayibuli mulimu ebika by'okunaaba mu Bayibuli newuzi osobola okugisangamu mu Bayibuli n'ekugyamu engatto mu bifo ebitukuvu mwekuli musaba mugamba gyamu engatto zo wano wayimirira ekyekiwonvu tuwa kino kyekiwonvu kubanga kifo kitukuvu tumanya bumanya ekyo si kyaffe mukama kyenva nkwegayira yamba abakulisitaayo nsaba wabeerewo olivaivo wabeerewo okuzibwa obujja abaana bafubutukeyo abazze bawulira enjiri nga baliko omuliro tuzingize eggwanga lino n'amazima g'ekigambo kyagatoogerekeka ofuka amafuta tugenda kulaba ebyamagero byetalabangako amaanyi agatabangawo galabisibwe revival precedes judgment nkwegayiridde otujjuse buli muntu yenna abo bonna abab
ababadde bawulira omujjusa omwoyo tutambulire mu maanyi ababadde bafunye obusungu mateeka ge gamutawaanye omukakanye omukakanye mukama kakanye omukazi oyo ababadde bakyaye ate bamenye etteeka ate nga bakuuma amateeka akyawa munne ye musi onzise onzise aganya bonzise buli ayankyawa mutemu onzise onzise mutemu gwo onzise onzitidde obwereere onzise bayibuli egambye akyawa munne ye musi n'olwekyo mukama bakwateko oba ddala ddala bali mu mateeka bakyayira ki kwegayiridde mukama wabakama kitukolere bonna babadde babumbujja nga baaka mbu amateeka olwo gababake tegayina na mikono gibaka tegasobola na kubaka muntu yenna bayibuli yagambye ekyo kisiikirize bweyogedde mune mupepulani ya kkumi tigali kisiikirize yali sukulu masita yali mutwazi ng'ayina gyatutwala ng'ayina gyatutwala nawulira juuzi ow'omukisenya abuuza ababagaa nti amateeka gavaawo takisi bwekutwala nekutuusa emateeka emasaka mbu ogitematema butemitemi ogitematema mbu olwo naye awulira abuuziza kinene nnyo bwentuusa emasaka olwo takisi yeeba masaka yeneyogabula obugenyi ebentuusa kuddayo kuddayo ku siteegi egende erinda abayisirayiri baayo fe batugaseeko juuzi twayitira mu kamooli kamooli twayitira wali mu kamooli mu bikolo yatume 14 kamooli n'abatume baali batuganyi ne tuyitira ku mwoyo kyenva kwegayira tuyambe okutegeera tuwe essanyu mukama wabakama emirembe gyo gibeere ku bulamu bwaffe tutambule nga tuli bawanguzi tukweke mu musaayi gwo mukama nkwegayira abatunoonya batubulwe abatunoonya batubulwe mukama abanoonya kabambulwe yesu ndiwo abanoonya kabambulwe mukama batubulwe batubulwe banoonye batubulwe abasiraamu batubuliddwa banoonya omukutu gye guli kye bakulaba baguyigira wanene gubabuze mukama tuyambire ddala buli muntu yenna mubikke musaayi gwo tweyongereyo mumaanyi tugabirire mukama tugabirire nannyini ggulu n'ensi ensi etukolekole oku down gweyongere otugabirira nkwegayidde tugabirire tuwe kamera mukama tuwe kamera maloboozi lwe ganaalamuka tuwe kamera kabaka wabakabaka kwegayiridde omusumba omulungi tuwe sente za kamera tuwe obuuma bwe tusobola okukozesa nga tetulekaana tukolemu omulimu ogw'ekisa tugabirire computers screens zibeerewo tusooke twokye enjiriyo mukama nga bw'ogituwadde teri kikulema enjiri yiyo obwakabaka buvwo fe tuli bakozi byonna taata tubisabye okuyita mu linnya lya yesu kristo mukama waffe amen amen god bless you webaza abo bonna aba top fans top sharers and those who have watched together with us twagala webaza ababadde naffe okuva etwatandikidde otutuuka kati twebaza abagaba enjiri eno era mu ngeri ogisharinga ne kankati nga tumaze mu groups ez'enjawulo mwebala bagigaba aine byona Paulo Fiona Lanja Suzi Suzi Mugaga Betnat Kunda Silvia Kosi Ata Vela mubadde mugaba enjiri eno ate mubeerawo buli lunaku mubale kubeera nti mutunula naffe mwebale kubeera nti mugaba n'enjiri mwebale kubeera nti mwefiiriza abali ku data abali ku wifi n'otulo saa zino abamu wandibadde mwebase naye ne mubeera nga muli ku njiri mutuzaamu nnyo amaanyi ne tugamba nti akatugende neera akatugende neera akatugende mwebale nnyo mwebalire ddala tugenda kusaba mukama katonda abeere nga batukuumira mwenna Nalugwa Karen n'olunaku olw'enkya wetuli ku ssaawa zezimu ku ssaawa nnya ngozi maaka gye wabadde nnyo active ng'ogamba nti nno musa alina okufa yesu alabisibwe sebo ngozi maaka ate gwe toseka oyo ngozi maaka eyaka yawulira bubi nnyo ng'agamba revive erina okujja batubulira ebintu ebitatuyamba kale ngozi maaka tukukonedde munyo mwebale nnyo mwenna mwenna ababaddewo n'abakajoyininga twongera obebaza Jose Lukyamuzi mwakajoyininga ssaawa zibeera nnya tubeerako live tuli ku last chance tugenda ku last chance paka bako gw'ogambako sharing enjiri kuba obanga otiddo sharing enjiri ate abagibuulira
Gubango tido kushiringa ni msumba wo. Vani group yo. Atawa jibulilo na bagambotia. So, mweva linyaba buze bibuzo. Mweva linyo mweva lididala. Tuwa wakalize chile chilunji. Tuwa kala nukwe bazaba manyinti notikozi sadata. Tulina wano, tugena kongira kona kukuna. Tulina eatelo yino, tulina kanoka, kanoa na kaloki. Tulina eatelo za mirundi ya vidi actuale. Kuna kugenda kod data. Kari, tuwa kala MTN. Kati wakala lete mutieni, kubanga mula vio, tuwa vya wanga muko mproininga, vane networka, yuna vitegeza senteli. Mwe wale nye, abachitegela ntukozisa data, nembela nga muweleza kwa senta, katu yambako kudata. Mkama batuwele nye mkisa, musule bulunji, tugamenti mwelaba, sima nje chitegeza mbu mwelaba, sanga mwelaba.